waliwo muzeeyi yavudde ku kyalo gyenzaalibwa wennyini bwe neetegereza bwe nti nandikutegeera. Katonda wange ekifaananyi ngezaako kisika. Weddira mamba, weddira ngabi, oli mwana wa mulindwa. Jangu kati tutandise okunyumya, kubanga ebyalo byewaffe ebika ebiriko biri binandowooza. Waliyo ab'olugave ne wabaayo ab'emmamba be bangi, ab'embogo batonotono, n'ab'engabi n'ab'enkima. Muzeeyi Kigundu gyali kazindalo kabadde ki katereeze buli tunyumye ebyekyalo. Muzeeyi Kigundu gyali wange oyo gyali taata n'omukyala gwenawasa yali awombaakalumbwa ekawooya muwala wa Kawooya mwanyina nanfuka mujjukira. Kati gwe gwani? Nze Edward Matovu, zaalibwa omugenzi Masakazi, wali waggulu wali w'ova otuuka ewa bwani. Ewa Masagazi? Ese. Oli muganda wa lindako nja kubeeyogerera. Ese. Matovu waliwo yagenda abeera ekyazanga. Yenze. Gwe yagenda abeera ekyazanga. Ese yenze. Yagenda tuli bwana buto. Webale ese. Bakubanga fwenna omupiira tusobedde ekisansala naye nga kwegamba oluluma nnyo okujja okusisinkana okulabiko era nendeeta enkoko eyo okukozesa amasasi mwana wange. Ono abeera taata wange ebyaddala. Kituufu naye mpaguza taata tuukeko gy'oli. Eso Wagenda tuli bwana butwa ddala tupisiri n'osenguka n'ogenda eyo mu malungu okulima. Webale nnyo ssebo. Ani envaayo n'ensemba kati n'ensemberanga ekinoni mayiro 7 bayitawo olubumba. Wembeera wembudde ssebo. Saawa 11 nenteekateeka njije nkulabeko n'amaaso gange. Nange nfune ku mafuta gano. Essebo. Taata w'omusajja ono ye mugagga gwe twalina mu disitulikiti ennamba. Amazima. Era biri bye nabanyumizanga nti neerwazalwazanga ne baleeta emmotoka ne baleeta eggaali nga njiikayiika buyisisi ng'olwo mbaza baleeta emmotoka y'owa mwami Masagazi. Kituufu. Taata we yalina abakyala 4. Otegedde. Ate nga Mukatuliki. Kituufu. Naye nze nyina omutaata. Kati gwe oli mwana wa nnamba emu. Ssebo. Era nze mukulu mu maka. Byenjogera sibyogerera kubanga ndi nabbi mbamanyi. Kituufu. Kubagiranga nabeere wa nnamba emu netulaba nti ate ali wa nnamba 3. Kituufu. Bwe gwali taata. Naye nga ali Mukatuliki. Yali Mukatuliki. Era bamusabiranga Mukama amututte. Obukatuliki bwe. Kwolina omunywezi oyo ogwo? Munywezezza taata. Naye mwalinga bameka kuba mwali abaana bangi? Twali bangi, twali abalenzi 23 n'abawala 18. Taata yasanga Masaka ekyali nkalu. Awo we twali ssebo. Ozadde bameka gwe kati? Mutuufu nzadde 6. Okekkereza. Ssebo nkekkereza. Omukulu yenkana atya? Omukulu kati natera kutuuka kwegamba n'omuzukulu owokubiri alina olubuto. Kwegamba nfune omuzukulu owokubiri emyaka nyina nkaga. Omukulu yazaala? Ne gwe yazaala n'azaala? Kati gwe yazaala yagenda okuzaala omwana alina olubuto. Kwegamba mpeze ebizukulu 2.
oli muganda wa Seeguya. Weebale nnyo. Bangamba Seeguya yalokoka kati Musumba. Joseph ye yalokoka. Joseph yalokoka. Oli akyaliyo mizimu. Kubanga mwalina amasabo. Nnyo. Twalina manene kyeyogedde kitu. Walokoka. Nalokokera ddala. Nga nsanyuse kubanga ensaasi ezaali zisinga ku kalo kaffe nga zibeera wammwe. Era kyekituufu. Olokoka ddi olokoka otya? Mukama yansisinkana. Kwegamba abalokole bano bannyumiranga nga babuulira ebigambo byabwe. Naye nga waliyo ekinkwata eno. Naye lwali lumu Katonda nampa ekisa. Nali mulwadde nga nsemberedde okufa. Naye ndabanga ngenda kuyingira mu Guyena lwakuba twali tulo. Lwakuba nti twali tusamira. Naye nga ntegeera nti mu butuufu wano we wali Katonda mu balokole. Joseph yali asigadde mu ssabo. Yali kumpi nannyini lyo. Weebale nnyo kati oyo n'alita era musajja mulokole w'amaanyi. Nange ndi mutume. Katonda ampadde ekisa. Kati baaba Nayiga n'alokoka mukulu waffe. Bw'alokoka Nakanwagi ate. Nakanwagi naye mulokole. Essaala gye wasaba tewalabye bwe mbajjukira. Kituufu. Essaala gye wasaba taata yakola. Nakati ekyakola. Abalokole tuwuzi. Mukama mulungi. Nsanyusa okukulaba. Nange nsanyusa okukulaba. Era dde taata. Oli otya mukwano? Nange Mukama ampadde ekisa naye okutuuka. Kukangu ate mu ngalo zino nfuna amafuta. Ogenda obulira enjiri ewaffe n'abasigale balokoke. Amiina taata. Natuuka enkoni waggulu ku ttaka lya Kereziya. Wali ng'agende namugambire. Nga waliwo ekkanisa y'abalokole. Y'amaanyi nnyo. Bikaali gya Gisumba. Musajja w'amaanyi Katonda amuwadde ekisa. Era gye tubadde ekisansala nga tuli mu kwebaza Katonda olw'ebirungi by'atukoledde. Era yaliwo bikaali. Katonda akoze bulungi ssebo. Si lugambo. Ewaffe ssebo twali tetulokoka. Abalokole tubayita bannabbi b'obulimba. Kituufu. Bali Kyangoma wansi eri. Nga tubayita basiru. Naye naffe batuvumye. Naye era Katonda babaddiza bye mwavumanga aba. Ddala. Nange yo wali ekkanisa ndi assistant w'omusumba. Yali mu ssabo. Yali mu ssabo. Ne ku kyalo ku nnyini ku kibanja ky'omugenzi Masagazi. Oyo Joseph yali omusamize ennyo. Kwe yakola ekkanisa era weeri. Amiina. Mukama akoze bulungi. Tobuze kantandika okumenyera bw'ova ewammwe wali ewa mwami Masagazi. Mu maaso wa mwami Kyeyune. Weebale nnyo. Ewaddako wa Pawulina. Ekyemmanga wa Lwiza. Wangulu wa Semanda. Wansi wa Bwanika. Amiina. Wangulu wa Bazala Kasibante wa mwami ani oyo. Erinnya ndyerabiddemu. Mu maaso mu Sensene wa Mulindwa. Wali eriwo bazaala nno wa Kisansala. Amiina. Walwegaba. Esibu. Ova Walwegaba wa Matiwo. Kituufu. Oli wa Nozimu. Tobuze. Yenze. Amiina taata. Nsanyuse. Taata. Watwala mwannyina wa muliraanwa wa mukadde wange Kawuuya. Kituufu. Kubanga kino kye kibanja kya muzeeyi yankuza kino kye kyakawuuya. Kino kya Kiggundu. Weebale nnyo. Kino kya Yosamu. Kiri kya Zaveriyo. Kituufu. Ontegedde. Mukama bulungi bannange. Muzeeyi Matiwo gyali. Muzeeyi Matiwo bambi Mukama yamutwala. Bangi booyogeddeko nga pe. Bakyeyune bonna. Basemana. Bonna. Bwanika. Pe. Kawuuya. Oyo pe. Donoziyo. Oyo pe. Saveriyo. Oyo pe. Ewaffe abantu ebyalo byonna
Eweddemu abantu kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Amiina. Bano be baali basinga obugagga mu disitulikiti y'ewaffe. Kituufu. Ffe twali bapakasi. Kituufu. Naye olwaleero neewuunyiza Katonda. Neewuunyiza Katonda. Zikubira Yesu waggulu. Zikubira Yesu waggulu. Katonda mulamu. Katonda mulamu bannange. Katonda akozesezza. Mukama Katonda akufudde ennaggwano ayongere okufuula nnaggwano. Gundi. Kubanga kino sikirabanga amazima gennyini. Lugendo luno mmaze ebbanga nga waliwo okusikatira nengamba Mukama Katonda oba kiba kibi kati ngenzi kwe kutuuka wano. Naye nga njagala okulaba ku bugingo tunyumyemu Mukama amuwe ekisa. Ate nange waliwo byensuubira okugamba kino nakiri. Ogamba nedda nkitegeredde wano. It is well. Mukama mulungi. Sinza Mukama n'ebibyo. Mwe mulaba muli bangi emabega awo mudde eno muleete eno. Togenda ku layini erireeta eno. Ebyokusaba tulina bingi naye olwaleero tuuse okusinza. Tambula ng'omusinza. Sinza n'ebyo by'olina. Layini ze musimba okuwagira emirimu gya Katonda. Nammwe Katonda azibasimbizize ku mirimu gyammwe. Layini ze musimba ng'ensi yonna eraba okuwagira emirimu gya Mukama. Nammwe bazibasimbire ku mirimu gyammwe. Yimusa emikono gwasigaddewo. Wanika emikono waggulu. Kuba engalo ezisinza. Kana ne fisikale. Akibabalire Mukama. Ebyokusaba tulina bingi naye olwaleero tuuse okusinza. Mwebale kubuulira njiri. Mwebale kubuulira njiri ya Yesu. Mwerekereza. Muwaddeyo saddaaka yammwe eri Mukama enjiri ebuliwe. Akibabalire Mukama. Akibabalire Yesu. Akibabalire Taata. Akibabalire Yesu.